mugamba mutya mwemwena abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saa mugene maso no jega tako kigenda kuba kirungi nyo nekirala liking a video katona ku lalero mbayitedde ku ddagala ligendo bayamba ngolino omwana ngomwana aludde okutambula omwana aganya okutambula kwetedde ddagala ligenda kuba likuyambira ddala bulungi nnyo gwo omuzadde eddagala olyolaba lyensose nalyo eryo webamuyita magunda gwensose naye atoyo gwengaseeko ayitibwa bwangu wamu ne magunda birungi nnyo mukubiranga obisiga omwana oyo magulu aganya okutambula ngolaba mbutuufu omwana atusize ebbanga ngaina okubiranga atambula ebbanga n'aliyisa namu kati ofuna magunda oyo ebikoola bulungi nnyo nga bw'olabye n'ogattamu ne kabwangu n'obiyenga bulungi nnyo mu ngalo nga bw'olabye nga bw'olaba omala obbiyenga bulungi njagala obeere ng'osiiga omwana wo omusiige ku magulu ku magulu g'omwana omuto obeere ng'ogasiiga gonna mu nnyingo wansi ku bugere yonna yonna mu joyinti mwonna akugamba ogulu kwonna kusiige kutandikira ddala waggulu paka wansi omwana singa onaaba okinyiikiridde omwana wo oyo agenda kutandika okutambula okusimbula okusimba mpola magunda wamu ne bwangu bikola nnyo ku nsonga eyo omwana alemeddwa okutambula omwana ng'aganya okutambula magunda wamu ne bwangu agenda kuba akuyamba ku nsonga eyo magunda oyo gw'olaba oyo magunda oyo njja kuba mubaleetera mu nsonga yaffe ey'okumanya eddagala njja kuba mubaleetera abasinga ndowooza mbaye temukategeera abasinga mukamanyi abasinga mukayite eddagala eddala ninja kuba nkinyonyola ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala nga taddeyo vidiyo eyo eyo nakolwayo nonyagala tutunuulire kino gwalina omwana ng'aganya okutambula obigatta bulungi bwe kityo bwe kiri eddagala eryo bo ab'omukyalo enkola gye balikolamu bayiteeka mu mumbwa kati emumbwa eyo gye basera ku lujjo ne bajjako olwo olubeera olubumbabumba olwo ne balusiiga ku magulu g'omwana gonna ne bamusiiga amagulu gonna ne babirekako ne bibeerako k'ebbanga essaawa nga 5 oba olunaku lulamba ne bisiibako eddagala eryo oliteeka mu mumbwa kikuyambako emumbwa yennyini gy'osiiga ku magulu okwo ne bisiibako n'ekirala osobola obigatta mu muzigo omuganda obiyenga bulungi nnyo n'obiyenga n'obitabula mu muzigo omuganda bulungi nnyo kati omuzigo omuganda ogwo gwennyininnyini n'otandika okubeera ng'ogusiiga omwana oyo alemeddwa okutambula nga mulimu eddagala eryo okwegamba ogatta bwangu ne magunda obigatta wamu n'obiyenga n'obigatta mu muzigo omuganda omala obigatta mu muzigo omuganda beera ng'osiiga omwana ku magulu gonna oyo omwana alemeddwa okutambula oba n'obuyenga nga bw'olaba bwe mbadde mbuyenga n'obeera ng'omuyisaako kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo magunda alimu ekiseerera magunda oyo alimu ekiseerera ng'obadde omuyengera mu ngalo bwe kito bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe Chemba saa mugere maaso nogyega tako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.